chewele kwa nani? Nchatele za chiboyi. Jifana wa sabu babo, nchipacha akura. Nga. Zenga toka nzireko wanakuli na nzikoli. Kachwele kia, chowele mpeo. Kulire mpeo. Si. Aha, wandi gini, dana ni jake. Kati kwenye wezbike nzina, ni wakubade. Habula andika, sirimu modu ziyomba nawe mama. Musa utanatuka. Nje sida kwenye sanze, elakana wa ilu kano. Mutu chokola, andi kese, hili wakubogo. Okina wakubu mduwaile dene, romanyidi. Nje mutu mduwaile wawa. Ya tembula, kiambu kwa yogende. Nyewa. Nganya yambu kakasoza. Umise koba? Nte watu. Sina, mwana kaya wapetwa jila kiyo, wei, chikiza aliye mwana yefuru kutu. Mpuri ya nedwa li olimpu jila ya bube. Olezesha kubomba, kubomba. Mwana ade manyu wapaki nze bomba, tu wapaki nze bomba. Insa uyangi ye njesi, rona. Wadu wemba de, Ganda yudi mama na ujirese mumu yembe. Haba ya wana ye mama na kawesa na awi. Yaba nae, umuntu wazala dino uru alve mwama nyiriwe nti umuntu wazado mwana mwonye. Mama lete bumbo, ya gala mwala kuwanda wano chichi. Adoo zano mweli. Bane mwasuze mutia. Mwasuze bwetu. Mwasuze ote. Mulungi. Je baliko. Unsonyi we munangi. Ono mwana nyinaje na mtu mietaliwo. Ndi bize ndi woze ka. Tusali sokula pa mama. Je baliko nyabu. Nafe tunabale. Nsani ma. Nyambe kukatono msoke. Mbeleka umalizono katono nyo. Walu ono mwana. Na. Wacho sana nuko la kufetu gina. Dachi kantono nyo, I'm just finish this. I'm coming, okay? Oli mulungi? Mulungi musawo. Okay, fine. Mm. Baby mulungi? Mulungi azanya samba mulungi. Asamba mulungi. Kazi je katono wapi? Musawo atayogera luzungu tetuulira. Ampunira nnobuli. Oh baba, oza wayogera nnyo luzungu. Asi kumulememe. Ah, olutu wange tirwaga kana kasajja ako. Tumusindise mudwali ledene kakati ono msawo yali badde abanyambirako ate yagenze naye okumutwala mu ambulance nzo yo msawo dola era bwacho nzene bwenzija wano mumanyi msawo dolo umumanyi mumanyi tojira isuri bambi naye kali solezi baba kati batukole kwa tugere kali nsanishe nyo balaba ana ate zine papula zona ya zirese wano kwa baduli no biche kwa butago bwera bide kakati mama obadde yogera ku musawo dola bwe kusoso kujo kunywa eddagala zinyera french parati ya pia sijja na kwa ningu nemu tuzo muzira bikange mkuru Mama uno. Mwari wade sawa zinu mwata andikadoku. Nenda msawo, mwata wato wangwazi geja. Omanche, chino njaga la mchitegele. Oba orubuto, inoku veda, oba so delicate. Oba inoku wege ndereze wa. Obulambuba wetaga kwege ndereza. Te wagala nyo, evi ntubietaga nyo kutambuli ya kumateka gomu sawo. Okusobola okutere lachi. Okumanya umana watambula so mbamba suvira okujo kunywa eddagala nga bukyali uli de mama yes, ni je baliko kali tata oluzala lwe lusoka lwe lusoka msawo lajira wallahi wallahi amanya gogwani nze nakawesa Ya nanzi ni jake kakwa. Nanzi ni nakawesa. Njo yukawesa sumu njitu kita chitao. Bayro njire sewa. Kwenye nakawesa nanzi. Sukulembe za njiri ya nanzi. Nanzi.
Musawo teka ko nanziri nze nanziri. Nanziri kanzige. Oh mwana baba yiru zo nanziri tadde wa. Oh my God. Ero okokolera mu office ukufunga tsicho. Neka to je utanga tonena na bayi. Oje to kulima tonena ku. Dosina manyi gayumba na basawo. Ero no mwana anti kati office si yange eno. Nze ogwange gulieri. Ogwange gulieri. Okay. Aha. Obadoga manakawesa. Nanziri nakawesa. Nanziri nakawesa. Miaka emeka? Abiri. Miaka abiri. Ogambye lwe lubuto olusooka. Lwe lusooka musawo. Okay. Ebyo byonna ebibuuzo byetaagisa musawo. Munnange, omulwadde fono kye tukola, omuntu agenda okuteeka omuntu omulamba mu ggwanga, tulina okumanya byonna ebimukwatako. Tuba twetaaga okumanya byonna ebimukwatako. Omanyi emyezi gye luli mukati? Pozi luli mumeka maama? Gino mukaaga kitundu. Mukaaga kitundu. N'oba nga gwe gusooka okujja okunywa eddagala. Nali ngenda kujja naye nga sirina maanyi musawo nga tuyinayo abo waffe gwe tubaddeabo mwe mujja okuleeta obuzibu kati tetumanyi na mwana bw'ayimiridde tayimiridde oona yakiise bulungi ok tujja kubitereeza maama mwana ayimirira mu lubuto ok ate gwe maama amanyago enze nammono nammono Harriet. Harriet Namono. Nzala meka? Ah, nduno lwa kubiri. Lwa kubiri. Nzala lwange lwa kubiri munali. Hiya. Oyina emyaka emeka? Ana mwenda. Emyaka ana mwenda. Hey. Nga ndikubye wala musawo. Ate ndikubye wala naye. Gata tibuliranga. Emyaka ejo giba biwanvu. Muna ya watu raba, omufugabe unoduto wa akubili. Omwana wanga soka yomu, on the first born one. Stake it. Kakati, nze, wadwe ya kala mureke mwuseo bomu, mwana omu tazalika, tazalika. On the first born one. Ma. Wani. Gwe olirubuto. Hii. Okuzala omwana. Hii. Nemuwalao olirubuto. Hii. Okuzala omwana. Kabichao. Bipo na wanga chibachi wamvu yemu. Nani wambi yeji. Miaka ejo amagumba gaba gakalubi. Gaba gakalubi ndi tuwa. Nze ndi mukupoka tebule. Nze ya besanu lenge ndo kubera mbuso wange mbusa no muzukuru mbuso wange. Kati ono wa mama ni tati ono. Ono wa mama wono. Mama wali wa domu gamba kati ye narekera au. Ngabu utandise. Ye mama narekera. Nza romo wana omubi yabi akukwana ko. Chizama kumeku ono omu. Nazala kama katika achibiti ndeka nyongere. Sawa tuwa wandi tuwandi ikidere. Mba wandi ikidere. Wandi ikidere. Na ino katikuwe mamu uja kumanyantino kumpi bilunako ino kujamu. Nga wanda bilunako wano. Kubaka katu ino kweke beja. Sina mamu kandona. Nze ndi buru unji. Nga wanda wano. Sina lakora. Wanu katikuwe weluze. Nze nga kujanga mpulila ndi bubida. Mama ungana hawa wampaka mamu. Tumukolere ki alirubuto agenda kuzala ngenda kuzala bawo yali liddawa yanzirukako kati ndoza mulaki yasajja bwakyo mama kufuna olubuto akufunyisiza olubuto aduse kati gwo bonabonere wano olubuto musa wali ayagala mugobe nenzire wa mangi ndi wa mama ndi anywa nebaka mbucha Nyabasajja tebalina buvunaanyizibwa. Nyabasajja tebalina buvunaanyizibwa. Buvunaanyizibwa bwe batyo kati y'omukyala waabo oyagala akola atya. Bwe batyo beebuza amagezi abo babula baaba tubanzijukiza musawo kubanga omusajja nze tomunnyongera. Ekyo kinnuma. Ndeke naawe. Kati maama w'omu. Nze olubuto lwange lwakusiima. Ate lukusiima ki? Lujja kusiima mpola. Maama kakana. Akazungu. Okay, kari mama. Odekara sima enze musawo kataji. Kari. Omuntu muzira. Enze musawo ino kukola. Wano muwalawo kizibu okirabe wakatambule mimambu. Mama. Wano sebeya nako. Bato kambasi. Abasajja mama okufunyisa abakazi embuto. Nga babaddukako. Amuleka abo na. Ana musawo. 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 Okay, kati tuchileke. Iye. Ana musawo. Wabaya uwe ye jari. Jari. Yari, kakati njakusaba mama, bonobo kumawo kunywe eddagala,
ojena yena yetuogereko na ate kubira ddagala so wano mukubira na jakati wali mukubira umami ya wangi jari mukubira jebambi ate mukubira ate nazire wano ngomani ya wangi ali awa wana wali wangi sikaduka mukubira baby